Abasamira bato advice gemba wa nti kyenyinza obasa okwobaga kuba nsazi abasambi bangi abato bano we bali bangi abakyasoma abalala babayise mu under 20 nti yeno platform nungi nnyo abato basome okusoma kituufu kirungi nnyo n'omupiira ngo bagusamba then abato okusamba omupiira ng'oli muto nga weeyita omuto ogoyinza okuba nga weeyita muto naye ngo gomanye ekituufu kyekikuli emabega nti olina okubeera n'ebintu bingi muto naye ate ndi mukulu kuba omupiira we gubeera buli otandika n'osayininga license mu spalige olina omanya nti nkuze emyaka giyinza obeera muto naye ng'ebirowoozo ki bikulu so abaana abato advice gyembawa yeeyo abali ku ssomero basome nga basamba n'omupiira time weba yakusoma bagende ku ssomero time weba yakukisaawe babeere ku kisaawe ne discipline yegyokumakyenga byonna omuwagizinandyagadde okumanya saidi kyekyamujemuwala ekiseera kakyabadde tekinatuuka nga twabadde tukisuubira ki yola enagivuddemu ebyo siza byogerako byawedde sizagenda kumanya because kati njagala kwogera ku byexpress na egos yayola esagala kumanya njagala kumanya byexpress nayeyolavu express nti tiimu nungi yabawagizi naawe wenyini ekomolaalo ngaosamba omupiira because omupiira osamba nga tolina bawagizi omupiira guba tegunyuma so era natandise okunyumirwa omupiira mu express fc abawagizi abanoonyako abankulako interview nabagamba kale bannamawulire abamu nabagamba kyanja ku Melik tebyali byangu because natuuka ku Melik timu yangula ngaenjagala nnyo abawagizi nnyo nnyo kumbe abawagizi bebangula nga banjagala nnyo naye atuuka Melik timu nungi naye natuuka eyo nga bo banjagala because obuzibu bwenasangayo nti bampa license nga nkuba champions league nga siina license ya league sikuba league wenatuuka temu ne babuuza nga sisamba league banga twena license nengamba what tekisoboka nanga gwe nasamba ki nti license za league zakola ki zagwawo nibagamba sisobola bera wano nenzirayo ayina obuzibu bwenafuna muntu omutende si yali ansayininze nga njagala ate naavaawo kati eyajja nga ebizibu bingi byomupiira mubemanyi nengamba kankumewo uganda kyeyine express yegenda okubeera enkomerero ye oba ayina ebigendo ebyo tekisoboka express nagizijemusi enkomerero yange nina ebigendo ebirala bingi omupiira nkyagusamba paka wenagamba nti nze ngukoye baba bankuza bagamba nti akuze neze nze mumanyi ne mama wange yazaala okuzama omupiira ebbanga ddere kitegeeza nti okuze nkya n'ebigendererwa bingi abantu benasanga mupiira bakyasamba saidi kyonamala omupiira tekisoboka saidi kyeyuneya saidi kyeyune yoigubaita saidi kyene muhammad abdala manya nina mangi kuba kyejange yagampa ndi musajja ali awo mbeera mukono emaka gange nabe bigaalo fami yange gyali eri bulungi n'abakyala n'omukyala n'omukyala eyabakyala siriiko n'omukyala okay.